Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbalage engeri gy'ofumbamu obuugi, obuugi obuugi buno obwa white, okitegedde? Njagala mbalage engeri gy'ofumbamu obuugi. Obufumba otya? Obuugi tebusumbuwa nnyo, tebusumbuwa nnyo kufumba kuba bwangu, tebulina buzibu. Okusookera ddala njagala ofune amata g'ogenda okuteeka mu buugi obwo. Sooka ogasengejje nga bw'olaba bwe ndi mu kikola. Amata ago gaba makyafu, gabaako olwo olububi olw'okungulu, olwo si lulungi. Abasinga kyoba olaba nti atuuka okunywa amata n'agamba nti amata gannumya olubuto, gasindukiriza emmeeme, lwa luntu olwo lubeera kungulu. Osaanidde okole ki? Olusengejje bulungi, osooke oluggyeko nga bw'olulaba. Njagala osooke oluggyeko bulungi nnyo, kwegamba amata gabeere nga mayonjo. Olwo obiraba ebyo si birungi kubifumbira mu buugi, ebiba tebinyuma. Kati n'olwekyo sooka osengejje amata. Nkugambye tugenda kuyiga kulaba engeri gy'ofumbamu obuugi. Nkugambye obuugi bwangu nnyo, si buzibu. Kati tutandike. Nkusaba oteeke essefuliya ku kyoto oba ku sigiri, sitoovu, kuuka, gaasi. Teekako essefuliya bulungi ogenda ofumbiramu obuugi. Teekako amazzi gatokote, amazzi gabeere nga gatokota nga bw'ogalaba. Nze ngafumbidde mu bbinika, nenja ne ngayiwa mu ssefuliya ng'eri ku kyoto oba ng'eri ku kuuka, gatandikire kwegamba okukozesa obwangu. Naye ng'ekikulu kya byonna, sooka otokose amazzi gajje bulungi nnyo. Oluvannyuma ofune obuwunga nga bw'obulaba, obwo bayita obuwunga, obulaba. Kati bw'omala obbufuna, njagala obutabule. Teekamu amazzi agannyogoga oba amazzi aga bulijjo, obutabule nga bw'ogenda okulaba. Omale olaba, ndowooza omale buyiweemu mu mazzi ago golaba agatandise okutokota. Olaba gatandise okutokota. Amazzi bwe gatokota bwanguwa okujja okusinga obufumba nga okubuteekamu ng'amazzi tegannaba kujja. Amazzi bwe gasooka ne gajja, obuugi obwo bwanguwa okutokota. Ate n'ekirala, kiba kizibu okukusiirirako, okitegedde? Kati bw'omala okubutabula n'obuyiwamu, nkusaba osigale ng'otabulamu buleme kusiiriira, kuba bw'obuleka n'otabutabulamu busiiriira. Simanyi oba okimanyi, bukwata wansi ku ssefuliya. Njagala ofumbe obuugi kwegamba ne ssefuliya ereme kusumbuwa kwoza, buleme kukwata wansi. Beera ng'obutabulatabulamu, okitegedde? Beera ng'obutabulamu, obutabulamu. Kati kasita butokota, kasita butokota, ng'olyoka okola ki? Ng'oyiwamu amata nga bw'ogenda okulaba. Obuugi obwo tebusumbuwa kufumba. Bwe ndaba nga ewazibu ku buugi obwo kubufumba, kwegamba kubuggiisa, kuba bwe bugaana okujja bulumya olubuto. Ekyo ky'olina okumanya, obuugi bulumya olubuto nnyo nnyo, buyinza n'okukuleetera okufuna embiro. Kwegamba obuugi obwo obeera olina obbufumba ne bujja bulungi. Kati bwe butokota, teekamu amata nga bwe ntaddemu amata. Amata gayiye, ndowooza obulaba bweyongeddeko obungi. Kati ntaddemu amata, naawe nsobola osobola okkikola, naye ne bubeera bwa luzzi, olw'ensonga nti ng'amata gabadde mangi, ate nga bwo butono, ne bufuuka obw'oluzzi. Okola otya? Funayo obuwunga obulala, obeera olina okufunayo obuwunga obulala n'obutabula n'obwongeramu n'obuyiwamu, okitegedde? Nga bw'ogenda okulaba, kuba bufuuse bwa luzzi, taddemu amata ne bufuuka obw'oluzzi. Kati n'olwekyo obeera olina okuddamu okutabula nga bw'olaba obuwunga, n'oddamu n'oyongeramu obuwunga obubisi, oyongeramukko busobole okukwata, oba busobole okubeera mu kipimo ekyo ky'obeera oyagala bubeere. Okitegedde bulungi nnyo nga bw'omanyi mu abakyala mubitegeera. Waliwo obuugi bw'oteekeddwa okunywa naddala ng'oli nakawere, bw'ogamba nti buno obuugi bwe buleeta amabeere, n'ogamba nti buno tebuleeta mabeere, nga kisinziira mu kukwata engeri gye babukuttemu oba mu kusinziira engeri gye bulimu gye bayita ey'oluzzi. Okitegedde? Ekyo abakyala mukitegeera, mumanyi obuugi obuleeta amabeere oba obutaleeta mabeere. Kati obanga oli nakawere, osaanidde obufumbe bujje bulungi nnyo, ate buleme kukufunisa buzibu munda mu lubuto. Bujje bulungi, obuteeke mu kipimo ky'oyagala ekisoboka bulungi nnyo. Kisinziira gwe kasoba n'amazzi n'essefuliya nga space weeri waggulu nga tebujjudde nnyo ng'obwo, oba osobola okwogera ng'oyongeramu amazzi, oyongeramu amazzi bwe kityo bwe kiri, oba nga oyongeramu obuwunga. Mbadde nkugamba nti obuugi obwo tebulina buzibu nnyo, naye kyokka ky'olina okukola. Kubuggiisa bulungi, kuba obuugi bulumya olubuto obugaana okujja. Kati bwe butuuka n'olaba nti butokose, nkusaba okendeeza omuliro bulungi nnyo ku ssigiri oba kuuka, gikendeeza omuliro, oba gaasi naye mukendeeza omuliro. Kati obikkeko, obulekeko bubeereko, bubeereko eddakiika nga 30, kwega butokote bukka mpola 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 mpola, tebujja kusiirira. Kasooka okendeeza omuliro, jjako amanda ku ssigiri bulungi nnyo, kendeeza gaasi oba sitoovu oba kuuka. Kati kwegamba obuleke nga bulyoka obutokota mpola mpola, obikkeko butokote mpola mpola, buba bugenda kujja bulungi nnyo bulungi nnyo, bubeere obuugi obuwoomu. Oba olina okufumba obuugi n'owulira n'akawoowo akabuvaamu ng'owulira ddala nti buugi buyidde. Obuugi buwunya akawoowo bulungi nnyo nga butokota nga buli ku kyoto. Bwe kityo bwe kiri, fumba obuugi bujje bulungi nnyo, buleme kulumya abantu b'olubuto nakubaleetera mbiro. Bwe kityo bwe kiri, obuugi kasita obuteekamu bulungi nnyo otuta, buba bujja kuwooma. Kasukaali mwe mulina okwetera mu bikopo, kuba olw'ensonga mulimu abeera batanywa sukaali. Kati n'olwekyo mwe mulina okugenda nga mweteramu mu bikopo, toteekamu sukaali lumu. Mulimu ababeera batanywa sukaali, mukitegeera bulungi nnyo. Kati n'olwekyo bwe kityo bwe kiri, obuugi tebusumbuwa, just kubuleka ne bujja bulungi, kyekikulu kyekyo. Bwe kityo bwe kiri, naddala kati mwe abali mu kisiibo, obuugi ng'obwo oteekeddwa obufumba mubunywe, naye buggiise bulungi buleme kulumya lubuto, olw'ensonga nti obeera wasiibye, ate okunywa ekintu ekibisi kiba kijja kukulumya olubuto ofune obuzibu. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.